aba family eno industry yonna ya art ne music abatuuze be mutundwe abantu ba Lubaga South banabya bufuzi banange mwenna kitalo nyo kitalo dala Kato bomuandika ke kitabo chapter ziba nyingi buli omwamu laba mu kifananyi kikye era nange oyo Kenzo waigiride fulitewe watu ula wano uono Kenzo ne waigiride oyani kuende warema oyo rema mwekina ya iteo